Kwa bweri ngoleta mmotoka kati wali basimawo omwala naye okukrossing omwala okujja okugumalako obumazi ogenda okutuuka okugumalako nga mafuta gokoseza manji waliwo ebinnya emmotoka zikutula sepulingi emmotoka zikyamye fulemu etuuka n'okutipinga bweti etipinga nga yeewunzise bakompulayiringa bakubira essimu muno ne kasasiro tugenda Bagamba nekyamanyi bya gye tutambuliramu keno ojje onomala olunaku lulamanga ez'essaawa bbiri ez'okumakya n'ovaayo ssaawa kkumi n'emu ez'akawungeezi omuntu eyandikoze ttwipu essatu n'ozijja mu parish enamba weekanga ng'okoze abantu basatu olw'embeera gye tutambuliramu ey'amakubo kulumi oba okubana twagala tubeere nga tuyiwa emirimu gitambule naffe tulabe nga tusaavinga bakiranti zaffe be tutwalira kasasiro mu budde twasondako ne ssente tulabe ng'ekkubo liri likolebwa baleete malamu bamuyiwewo n'ate ekyennaku embi malamu gwe baleeta si ye malamu baleeta ebitakataka yandibadde etuyamba kubaffe abayola ebisaaniko mu kibuga bakeraya nti bayongola ebisaani si buli omu nti abeera mu kibuga ayagala okubeera n'obukyafu obukyafu tetubeerawo nga nnabugabo ne tuyonja abantu naye gye tubireera tusanga okusoomoozebwa okwembeera nga gitabifaanana bwino so singa abo baabateredde tubasobola kuba nga tubayonja bwe tuba tusanze mu kkubo banajja kesisiyo yemanyi yetegeza abantu